Mwabale kwe kumina kumukuto kwa Uganda Lifestyle. Amanyi ya nzese gawa. Mbagala nyue na jamusinzi lukubanga mungu berida. Adania, Rachel, Kosa ne Ali, Mustafa. Nyaka habili mwetani, bengkulete de. Itakuwe namba, ugena kubela ngofure dagala eri kujanja ubrado wa. Ausos pressure omugejo sukari, amanyi agaluma na awu musajja nga kusaidi leo jisenga tebita ambura burunji. Kati, muna angeba na abagala na. Basa zeo okufuna loje emu mu district ya Arua. Enono loji manjikidua nga Avenue Loge. Zali ngena kuzo mweza abili mutano, wiki wede, unakulu wakusatu. Ali Mustafa, nono ngono, motuze, awe Kenya, uzu. Na asarogo kujokulaba, akumuganzi we. Beba tomu kuingira loji, ne basarogo gena maso nukubi nanga besa nyusa. Zali ziwela sawa satu, eze chilo. Nono, banonga bataka muloji. Babu bata nisokuza nyomu za nyogwawe. Beju kanya. Olugeno lusoka barumazeko. Basize uku watu uloku bili. Bwe batyo neba ingirira uloku satu. Mukutu keyo. Munange neba gamba. Aa katu umulemu. Mukumula munga omanyi munogo oludo okulaba. Omusajja nga asalawo okweka nikirira ate akomewo raundi endala. Ononono aweye sikira. Omukazi yatandika kube nduru. Wowe yaye afudde. Nono abakola kuloji mukuyingira bagenda kusanga ng'omusajja alibute. N'omukyala alibute. Bamubuuza ku ky'ogubadde. Abaga munange muganzi wange akutuse. Akutukidde migwa. Tubadde tukyazanya muzanyo gwaffe. Nafa. Ono, tebasoka kuuliriza byayogedde, basoka kumukwata, ne bamuteeka emaga we mtayimbwa. Enono, bagenda masono kubanga bekebejja omugenzi oba omulambo gw'omugenzi. Era ogenda okukizuula nga mu butuufu waliwo emisuwa egyesibye, ng'ekyatambuza bulungi musaayi, ndoza n'empewo, n'ebula, n'eggwawo, okakana ng'akaze. Kali simanyi, bwe babeera balanga ekimuse. Banayogera kiki, banagamba kiki, banagamba tino yayifiridde miguwa, yafiridde ng'ali mu lutalo lwaki. Kati munnange kyabadde kibi nnyo okuba nti Ali Mustafa yafiridde mu kikolwa eky'omukwano, naye nange nnyongera okujjukiza abasajja mwenna mwenna. Bannange bw'ofuna omukazi, lekera okola ebintu by'okulagako nti gw'osobola. Oli mwana wa muntu. Olala, omusajja si yalifa. Wabula ate gwo omusajja gwalitta omukazi. Bannanga ogwo muzannyo nga wawulira nti muzannyo. Omupiira baguzannya eddakiika 9 ne guggwa. Lwaki mwe mulowooza nti ogwo omuzannyo gutegulina eddakiika zaago? N'oyingira essaawa nnamba gwe ng'olowooza nti okyali mu muzannyo. Bannange, ekyo kibeera kifuuse ekirala. Munno muwe ekitiibwa. Manya ati munnanga omukyala. Kenkozeemu kino ne kino ne kino ne kino ne kino. Ke mukoledde kino na kino na kino na kiri. Osanga asanyuse kankomawo. Ne gwe n'oyagala bennabe n'obijjeyo. Agombuto gonna gonnaogasimbuleyo. Ofube osinziire. Osobole okumulaga abala kye bataamulaga. Munnange bw'atalifuna buzibu gwali bufuna. Temwekanikkirira. Zannyako ky'ozannye ekirala. Okireke ojja kifuna enkya. Kale, webito yibibadde, zisigamu lishidi.